Bino by'ebirooto n'amakulu gaabyo. Olunaku olwo lwaleero nkuleetedde ekibuuzo oba ekirooto abantu kye baloota ennyo, okuloota nga balwadde oba nga balina mikwano gyabwe oba bazadde baabwe oba baganda baabwe nga balwadde. Nga tetunnagenda mu maaso, bambi subscribinga obuuze n'ekirooto kyo kijja kuddibwamu. Omukama Katonda abampeera omukisa nga musubscribinga. Bantu bangi baloose nnyo ekirooto nga balwadde oba nga balina abantu abalwadde be balaba, oba nga bo kennyini nga balwadde nnyo. Nga bwe tukimanyi nti omuntu yenna wabeera nga mulwadde, waliwo ebintu bingi nnyo ebikyuka ku bulamu bwe, okuviira ddala mu ngeri gy'aba yeewuliramu. Mu butuufu obulamu omuntu nga mulwadde abeera teyeewulira bulungi. N'olwekyo omuntu singa oloota nga oli mulwadde oba ng'olina mukwano gwo gw'olaba nga mulwadde, ekisookera ddala omuntu yenna ky'ayinza okulaba kaba kabonero akalaga nti waliwo obulwadde obujja, era obulwadde obwo obugenda okuyisa obubi. Bw'abeera mukwano gwo munoonyeeko olabe embeera ki gy'alimu, era ojja kusanga nga teyeewulira bulungi. Jjabba buulira lwaki obeera owulira ekya mukwano gwo, kubanga jjukira nti omuntu bw'obeera naye n'olwa naye mutandika okukwatagana mu mwoyo, mu bulamu obw'omwoyo, era kiba kimutuuseeko naawe obeera okiwulira. Eyo vidiyo nja gikola mbannyonnyole. N'olwekyo bw'oloota omuntu nga mulwadde, oba ggwe oba maama wo oba ani, bambi munoonyeeko era manya nti omuntu oyo mulwadde. Bw'aba nga tannaba kulwala, manya obulwadde bwe bujja, n'olwekyo musabire naye kennyini omugambe yeesabire. Okulootera omuntu nga mulwadde nga naawe kennyini era oli mulwadde, kabonero akalaga embeera gy'oli mu kuyitamu ey'obunafu, embeera ey'okwewulira obubi, embeera ey'obulamu obukkakkali, nti ebintu tebikutambulira bulungi. Ggwe kennyini oyinza okuba nga tokiriimu oba ng'embeera eyo ejja. Kuba nabagamba ebirooto bitulaga embeera ezaaliwo, eziriwo n'ezigenda okujja mu maaso. N'ekirala bw'oloota omuntu oba nga ggwe kennyini oli mulwadde nnyo, kano kabonero akalaga embeera embi egenda okuyisa obubi ejja mu maaso go. Embeera eyo egenda kunafuya, embeera eyo egenda kukubeezaawo nga tolina ky'osobola kukola, ate abalala ne baleetera kye bayita depression. N'olwekyo wabeera munno munoonyeeko, ayinza okuba nga akwetaaga ng'embeera gy'ayitamu si nnyangu. Singa oloota ng'olina omuntu gw'oli mu kujjanjaba, bw'oba ng'olina omuntu gw'oli mu kujjanjaba, kino ekirooto kiba kiraga omutima omulungi gw'olina, kuba tukimanyi bulungi nti si buli muntu nti asobola okujjanjaba oba okubeererawo bannaffe. N'olwekyo bw'oloota ekirooto bwe kiti, kino kaba kabonero akalaga bw'obeera nga ggwe ali mu kujjanjaba, waliwo omuntu akwetaaga era yeetaaga obuyambi bwo, ng'alina embeera gy'ayitamu. Omuntu oyo omujjanjabe, omuntu oyo omubudeebude. Era bw'oloota ekirooto ekyo kiraga nti ggwe olina omutima oguli willing okuyamba n'okubeererawo abantu. Singa oloota ekirooto ng'omuntu gw'obadde ojjanjaba afudde, oba nga ggwe kennyini weeraba ng'oli mulwadde n'ofa, kano kaba kabonero akalaga nga bwe nabagambye nti ekisookerera ddala kalaga obulwadde obujja
mu bulamu bwo. Bw'abeera mukwano gwo obulwadde obwo bujja oba buli mu kumuluma essaawa eyo. N'olwekyo era ng'obulwadde obwo buba bweraze, jjukira butambula ne walumbe nti nno bubi nnyo, bugenda kumutwala obulamu bwe ne bw'onaamubeererawo. N'olwekyo embeera eyo singa eba ng'etuuseewo, omutwe we munoonyeeko, manya mbeera ki gy'alimu. Bw'aba akyasobola okwesabira nga tebunaba mutomera, musabe essaala Katonda asaasire obulwadde obwo oba ekirwadde ekyo kireme kujja wuwo oba kutomera mukwano gwo. Yadde embeera embi kisobola okujjira mu mbeera ey'omuntu okwagala okubeera obwomu, omuntu okubeera n'ayambala omunakuwaza okukkakkana nga yeewadde obutwa olw'embeera gy'ayitamu. N'olwekyo bw'olota ekirooto ng'ekyo ng'omuntu gw'ojjanjaba afudde, manya nti embeera gy'alimu yakumutta. N'olwekyo akwetaaga. Bw'obeera gwe kennyini nga tennajja, weesabire osazeemu ekikolimo kya walumbe ekyo kitambulira mu bulwadde. Ky'otategedde buuza ekibuuzo, kijja kuddibwamu. Mukama Katonda abawa omukisa.